mama nze lwaki okulwala naye mu bwangu bwatulyanga sozi mu bwangu bwatulyanga n'endwadde zaalumanga labeera mukama yabanga wamu naffe era tebyatulinza nze tombuulira mulala awali Yesu wange oyo akuba ekkubo eritali alwana entalo zaffe omwani w'amaanyi nnyo talinayo ekimulema omuwa ebisimu byoye akuwa mu ssanyu ogwo omuyaga gw'olaba mu nsi tegukukanga muganda wange guma bambi todduka toba mu lyato toba mu Yesu baligolola omukono gwe Yesu omuyaga guliteeka oguma essanyu lirijja guma n'eryato lirizi lekerawo sojja kwonoona ojja kukola ebyannalunga yakola mpola nzikiriza nti olumu abantu bagwanidde okufuna ebyo bye beetaaga okuwulira okusinga bye baagala okuwulira. Omuntu bw'awulira music wo awulira ng'oyimba okutuusa ku muntu yeetaaga okuwulira. Oluyimba lwa tosala musango bwe bulamu abantu bwe tutambulira naddala mu lugendo luno olw'obukristaayo. Nzikiriza nti twafuuka bwebukuzindwawo okuyimba naye oba olwo oluyimbayimba koko amanya gusabeeyo n'endodooginga naye nzikiriza nti eyemu ku ddoozi abantu gye beetaaga okuwulira kubanga tutambulira mu kulamula buli kaseera. N'oli n'agusala n'otunuulira asala omusango n'otambulira mu kusalirangana misango kakati ono asala omusango bwe tunaamuteeka mu kaguli nga yavunaanibwa anaasimattuka atya oba kyokuwanika tosaba. Bali baleeta omukyalo omwezi nga balina ekigendererwa eky'omukuba amayinja bamuleeta maaso ga mukama waffe Yesu amale kugobe mu kibya era baali bamwesinze nnyo okumutta bakubanga n'obufaananyi nga balaba bamukubya amayinja ali wali atonnya musaayi aweddewo naye Yesu yeene yeekutamira wansi n'awandiika n'abagaa nti atakikolangako ate yabalabako basengula omukuumu abakulu bakabona abakulu ab'obuyinza bwe basooka okutambula n'ab'obuyinza bennyini tebali yasigala bonna baali boonomi akati tosala musango oluyimba olwo oba waliwo yali akulya obubi ng'akulima empindi ku mugongo. Omanyi abayimbi tulwanira mu nnyimba abayimbi tuyombera mu nnyimba olanga nti yakoze bwati ettaka liyingira mu ttaka lyange bapenyawo n'olupapula n'atandika okulukuunya bwina oba waliwo yali akulima empindi ku mugongo n'obuga mukulu mpola mpola tosala. Kati ekituufu nasoma nnyo olunyiri luli Matayo essula 7 olunyiri lwa 7 nga nti temusalanga musango ku nsi nammwe gulimu okubasalirwa. Kati ate era nentunuulira n'abooluganda gye basaliranganamu emisango mu kyaki bwe nabigattagatta uganda okusalirangana emisango kungi mu kyaki okiraba n'ayonoona nga naye asalira munne ki omusango naye kennyini atambulira mu kwonoona ayina ekkanisa erina byemumanyiiko nga si birungi kyokka ate naye akola ki ayina bakomerera ebyo navaako nempandika tosala musango naawe toli gusalirwa tosala musango anonjukiriza mawejje bannange omusajja olina munoonyako ogamba oyagala mukama naye olabika olimba tosobola kumwagala nga tenza okusalira musango manya nti mukama gwoyagala yasonyiwa bonna abeenenya naye kwate ndaba basonyiwa b'okuba amayinja amazima tosobola kwagala mukama gw'otalaba ssozi ganza kulya okumpi muganda wo ndaze bukyayi abijjukira no
kimu ekikwerabiza ebirungi byonna lwaki tojjukira ebirungi olabako gyendi wano bw'osaba mpulira weenenya buli kiseera kuba akafaananyi senga mukama naye yali akoowa atulaze omukwano naye ffe tulaze bukyayi tusabye atusasire naye ffe tetusasira sozi tosala musango naawe toli kusalirwa omanyi kyosiga ate era kyokungula yagala abalabemu era basembezenga abuze muyambe tomuleka kuwulira ddala nange tusala musango naawe toli kusalirwa omanyi kyosiga ate era kyokungula yagala abalabemu era basembezenga oyo abuze muyambe tomuleka kuwulira ddala ono omusajja ngaakuba watange ekintu Dennis okukola obubi si kirungi naye ayonoonye ku musomi wenga